po jako akawuwo. ABS TV jako akawuwo olunaku lubeera lwakusatu ne tujja n'akanyomero kaffe omukulembezeewo. Olunaku olwaleero nzize n'omukulu ng'ono nno yakiikirira abavubuka bonna mu Buganda mu kibiina ki Alliance for National Transformation nga ono ye mukulu Sadat Maseruka. Mukulu Sadat, njagala osooka obuze ku babalabi bajjako akawuwo. Abalabi bajjako akawuwo mwenna mbalamusiza mbebaza ejjona gye mutuusizaako engalo. Wera amanya agange nze Maseruka Sadat nga nze nkulembera abavubuka mu kibiina kya The Alliance for National Transformation oba kiyite ANT abava mu bitundu bya Buganda. Neesimye okuba wano nammwe olwaleero ku programu yaffe ennungi jako akawuwo. Nti ogenda kuvuganya ku bwa kansala akiikirira omuluka gw'e Matugga mu municipal y'e Nansana mu district y'e Wakiso. Lwaki ovuddeyo okuvuganya ku kifo ekyo? Nze banzaala ku kyalo kye bayita Kito mu Matugga ward mu Gombe division mu Nansana municipality y'e Wakiso district. Nze ekisinze okunzijayo kwe kuba nti obukulembeze tetwetaaga kubanga twogerako bwogere, twetaaga n'okuteeka mu nkola ebyo twogerako. Omuntu yenna ali mu position ebyogerako kitegeeza alina obusobozi, waba afunye obusobozi obuteeka mu nkola ebyo byalowooza ebisobola okutambuza n'okutwala ekitundu kye maaso. Kuba oli mukulembeze w'abavubuka mu kibiina ki ANT, oyina engeri amaanyi gonna ge waataddewo okulaga nti singa ate onootuuka ate mu kifo ekisingawo abantu banaafuna mu bukulembeze bwo. Mu bitundu byonna ebya Buganda bye mbadde ntambulamu okuba nti bwe tuba nga tukola ebyobukulembeze oba nga tuli mu byobufuzi kireme kuba nti kyakufiirawo tukole ebyobukulembeze nga biri developmental. Ebikulembeze ebyobufuzi ebyokulwana ebyokusika omuguwa birungi naye ate tebitutwala mu maaso. Natandikirako okukola kwe kukyusa mindset z'abantu n'eyo Matugga gye nva nti balowooze ku bukulembeze nga bugenda kuyamba dhano okubanga bagenda kubanga kuteekawo enjawukana mu bantu. Ekyo ne kituyamba nti kireeta abavubuka awamu ne twegattira awamu ne tukola ebintu ebituyamba. Kati mu Matugga tutegezeseemu nga tukoze ebintu bingi ebizijeeyo bitandise okujjayo abavubuka n'okubakwatako. Tuyise mu byemizannyo tulaye nga tulivoopinga talent, tutegese emipiira, tutegese tournaments ez'enjawulo. Tukutteko nnyo ku bavubuka abaagala okubeera mu entertainment, abaagala okuyimba, ne tuvaayoko n'abo wali abaagala okubeera mu small scale projects ne tubafunira ba facilitators ne tubaayo ne small capital babenga basobola okuba nti asobola okuteekawo akadaala ke n'akola sabbuuni. Era nensaba nti programs nga zino tuzijumbire era tuzirabe naawe okwebaza okunkyaza olunaku olwaleero. Yes, abantu b'e Matugga nti mbagamba nti tekikyaliko kuwannanya, nzija ngenda kwesimbawo nga kansala Maseruka Sadat nkomawo era nzija omwana wammwe subiri e Matugga. Saba mumpa akalulu, saba mumpa obuwagizi tubenga tukyusa ekisooka embeera z'abantu baffe, endowooza zaffe ze tulina mu byobufuzi n'okubanga tusobola buli omu okwekulaakulanya nga yayanidde gavumenti. Yoyo gwe tubadde naye leero mu kanyomero kaffe kano omukulembezeewo kabeerawo buli lunaku olwokusatu. Ndi Barbara Nabukenya.